Wabali mukwano gwange ndawo bali nyo kubanga okyali ku mukuto ogwo muhango TV Extra Peterson ntwendozo gambire connection yokwisiwa Alex Muhangi ukajifunota because uri omona akebuza Peterson akikata comedy store rohanga ni warukore byembabazi abo kubanyuwe kamba gambire rahanga nankore ibintu byanjye mu ngeri eyeye nko muntu nko cyo kureberaho nkagezaho munonga kweshongoro wabugingo na hashabira kumara imyaka na harima I prayed for 4 years to sing at Pastor Bujingo's place but it fails but you can't believe at last omusaji na mpita kati kino mukwano gwange range na mwogera wano mukwano gwange buryo bunenjogera abantu ngabakubwa olwali wano we nayogera ne batema mbu kiripu yasomera wa obi wa kacheche kacheche yanko nikitinga bambi kacheche ya connecting mukwano gwange batula namubuza we need a good gospel artist is going to perform here also in western Uganda tembalina nagaha ngalwa kitu balina ne bankubira simu ne ngenda wa ku invest in emisana ngabiri musatu nesinkana kacheche na nyanjulira omusajja omusajja ngabulija ulire nyimba zange ninga tamanyu is the owner nali ngenda kuimba wera omwako gwagwa inakuzomweza abiri musatu mu aditi moro era yali ankubide yali MVP ankubira twogera ka center ako kuimbira ebiseera bituuka nga abayimbi be yali ayagala Muhangi okuleeta mu Western Uganda bonna bali booked n'akisazaamu n'akiyimiriza era mujjukira teyakikola yakisazaamu ne sente ze nali ngenda okuyimbira twali tumaze ozikanjako nga bagenda kumpa na deposit MVP bwe mba nimba ndi mu kamera avea yugiri kasesha kutwali uwo musajja kasesha kutwali uwo musajja keche ampita musajja abuza ampita ngenda yo ajagamba yono aga I know nini mulaga performance nge wenzize nyimbi era yensonga buli mwimbi enanda ba kuno mwaka tuingira 2024 always mutambule na abana mufuna abana ba kamera bamwe mutambulenga nabo kamera ikuyisawo omutaja kubuza content golina wo performance ne wo imiride nga tulaba wo bakuma akalimu ko kugenda okukola ngo genda either where wa ukitegeneze kikulu cyange tezali sente nyoze yampa ekikulu cyange ntunda muziki gwa Yesu ntunda muziki gwa njiri wanu mwesa ni Uganda nzonda ndoza nze Peterson asobola kumina mu bivuru even bine bya sachura atene nyimba gospel atama tuwanike mikono mu banga wakube eki ekintu ne kitabuka comedy store yampe nyimba biri yagamba mu muwe nyimba biri nsoke mulabe bwemba nimba ngenda kukuwa na ngenda kukuwa mugenda kugundi yange kuki kupeji yange olabe kigambo Alex Muhangi kigambo kye yawandiseko on my page njagala aba following mugende mulabo omusajja kigambo kye yawandise kupeji yange baka kasenti omanya abantu bano baina ebigambo bibogira olumwe ebibi ino nawandi kawano nempandika lwamala najja wano na commentinga uno wano thank you for representing Luachi. Why? Yalaba ability yange, yalaba chensobola okukola. Era bwe namulaga nagena ne ku channel yange na subscribing na atunula. Mtu akali echanze mga yetola nagena na alaba naga, wow. That is good. Era ne bazayi msika cheche. Mukwano gwange wadangatana fuka na chali for so long. Abana bagamba obi wange ne bawakana. Era batu gabali bagala bamba kuba waliwa yangamba naga ne go tulo kwatagana na abasajja abo gendo tunweze Peterson atwali kusomera yasomera ko nikacheche okay webali nze nasomera Bishop Stuart University primary school bali bajita demo by then olwali kati university yabanga college ukitegedde nasomera ku Bishop Bishop Stuart University primary don't take it there. Anyway, kakati, rachi njogede university. Rachi njogede university, kati yeri wo. Wa, yobaji itanga National Teachers College. Bishop Stuart National Teachers College. Webali baji ita. Kati yaina uweso merudala. Nilikati weridi. Ngabali ita Bishop Stuart Demo Primary School. Bwe nasomera yo P6. In fact, it was P5. Kati wena mala,
P5 nga kasente kangi jeje wangi mukama muumuze mirembe ne bansasulira ku somero lye bayita kakuba muzirimu primary school lye bayita Kibanda olwali bayita Kibanda wali alliance awo manyiwo kacheche yali mu P6 nganze ndi mu P5 kubanga nasoma yo tame mu wali akasente ne kagana nga tena akasente katuntuno ne bantu alayo So bamutu mu connecting ne tubaba amukwano era kacheche obuchepere bonna twabulyanga wamu ne kacheche nga tukwate kubo sawa nyane tufuluma ne tugenda mu alliance mu trading center ne tugura ku buntu ntune tubulyawo ne tuyingira okay okitegedde ulira katika nkwene sinali endala mukishe munonyo mutuze wano aja kugamba nasoma ni muganda wa mukishe gwe bayita nabimanya Sharon olwalero yeita Sokulu Tiga nolwalero mukwano gwange gino munonyo ano ku Facebook omuchaze ko wano twali Bishop Stuart Fenna nga je tusomera ne mukishe nga tusomera Fenna era mama wa mukishe omuchalo uyu atunda ngoi round about ainawo botiki engoi bana abachala batunde ngoi ali kugamba who is Peterson kano gwanga tulaba tubade ne Peterson emo ku mulundi wali abayimbi mbu gaga nti Peterson oyo tebamuyita yeyetwala kubivula ebyo nakuba omuziki kati nyala kubagamba ekigambo kino abanda ba ndala bampulire bulungi gaga nti Peterson tebamuyita nkubulire kubivula ebyo yeyetwala kati ngambaga wa Muhangi Peterson ateko kubanga yetu anti yensonga zaabo kati ate message zikulaze wani ojindazi tozisomye ekirale ekibuzo kyange abantu bano njagala mbabuuze gwe aha by the word yose nochogera ewa Alex Muhangi ono golaba tusobola kuyimba yunga teba kuisi nkwe chokola bidako okimendi comedy store oko kwali ko obuvubuka obubiri I'm sorry abavubuka ababiri abaga abano onumulala gegenya Bobwine onumulala gegenya Chameleon tumita Junior Kamili ne Junior Bobby okimendi baliwo naye tebabayita kuyimba bali wawo era omuna mubuuza omu ku mikwano nge naga mwana afe twaze yasikuba kibuli maneja nawulira ng'abagaanaga temwabadde ku lisiti ate mukama wange ali waggulu temuli ku lisiti naye ng'abaana bakikuba obamanyi bwebakwata tebalina kye bakola it's not in time teyaliwo naye yaliwo baali basosezaawo at least naye tebasobola buba ipangiza ne bajja wanonga nabo bazikusaba stage ne tebagibawa. Do you know why? Ewa Alex Muhangi gendo obuze funa ebyafaayo MVP. MVP ono mulaba muntu connecting nganyo ne Alex Muhangi ne kacheche. Omubuze tosobola kuyimba wali nga tebakuyise. Abayimba balowooza nti wetwale ne wetwaleyo tulabe. Bwe kiba bwe kitu nawe wetwaleyo. Ate kyewunyisa buli ayogere ekyo. Anti kati success wetwe weri. Na leta Brian White one. Ne bakuba olwali ne tukuba kacheka. Ne netoloola bugingo najja benyina bali boogera ebyo nze nabasasula abali baganti Peterson yo bugingo yetwala bibatandiko kuga why to use ate nekati ne message nzina nsobala nokubabiza wano ku kamera nero kwa sagala ndaga konga babi leka tonde ate sigenda kuogera leka tuli mu kamera ndeka tone sigata tuta baba no ate ulira ate tutambude fembe banga dene sudia baba no ngamba baba no bansindikira ne message tuyambe tutwale wo musajja nafe tuyiyize lwaki nkugamba ekyo Katonda bwa kuyimusa natu sakulevo ngenda kukuwa ekyokulabira ke kya musumba wange apostle Willet mwini ajja mu mbalanga tayina kya inanga musajja mutono ruo kusiba okunje ne Katonda gwa yali anonya ne baga musajja alwa desirim yali musajja wa nyama antono ne bamuwe emyaka ebiri agenda kufa ne bamuwe emyaka ebiri natafa kuguno tugenda mukama mwado mukisa akoze azimbye akoze buli kimu kyonna aguzama moto ka musajja ye musumba ikawa no mwesa ni Uganda avuga Range Rover ye bay obama ne baganti agenda mu nyanja buli lwo kufuna success wabawa abajikiririzamu na abatajikiririzamu na yenze buli kyonna kyondaba Katonda ya chimpadde era ya chinkoledde era ya mpa connections kacheche ujo mwito mutuze wana obadde ni MVP wali omubuuza I cannot sigenda mu bivu nga tebampise ulira nzologena mu kivu ne nkwate moto kanete kama mafuta ga mitwala abiri nemvuga ningenda rwashamire nemvuga ningenda erubari nemvuga ningenda isingira ukabimba eyo ye rotation yange ya Christmas jemba demo ningenda kwa bilikabingo
Mukwano kwa fabada tulaba, onabade Peterson MA ngatuhuli ya kubanga hii ya liyo. Tuagade tufunama zimama tufu. Kuchesha alichigenda maso. Uyengiro kubanga ugobele guno subscribing. Agenda ku YouTube subscribing. Teka mu Muhangi TV Extra. Sabulo kubanga Tumblr FMB. Ofone ebirala ebirungi. Martinis. Mire. Muyimbi no naiba na imunonye. Kumugendo ku YouTube munonye. Akosa Martinis Rugaju. Checho. Iye mugende munonye ko muyimbi sebo na yatira na kwato muzinda wagenda ku stage ne yekala kasa mugende munonye ko mwe bale tulaba tubagaliza birungi byerere at last doza mazima mugafunyi chau chau.